Wacho wechiti wakati kire ya umula. Namwe bonaba abalabanti mubu na anjizibwa. Wacho temusobola kwata bataka babu solia. Nibagenda. Nibasika na saba sajja kabaka. Mukwate mukubiriza w'olukiiko lw'abataka. Nabataka abalala. Bagende bakole ku nsonga eyo. Lwaki mulowooza nti tekisoboka bano bogenda kubeerako. Kale mutuuze olukiiko nga oweekitiibwa Mulwanyammuli muli kye yakoze. Nabo boogereko naye. Babereke eddoboozi lye babuulira abaki? Abantu lwaki? Abantu abo aboogamba nti twagala kulaba Ssaabasajja Kabaka si balalu. Era bwe wabanga waliwo obuzibu abasawo bwe bakugambye. Jangu obannyonnyole bategeere buki? Tobavuma. Kati abakulembeze ekyo kibateekeddwa okutegeera. Nti bwe mba nkulembera abantu. Katonda yanjawulako bwawuzinze n'ansukulumya. Naye wansi wa emabega wange. Waliyo abansinga okutegeera. Waliyo abansinga obugagga. Waliwo abansinga obumanyi. Kiki ekiriwo ddala ekiyinza okutuusa embeera eyo kuba nti neyali Katikkiro wa Buganda bw'aba ayagala okwogerako ne Ssaabasajja Kabaka amusanga asinziira ku ssimu tasobola kumanya na waali. Bato osobola kungamba nti bajjajja abataka b'obusolya nga baavuddemu eddoboozi lye bagamba bazzukulu baabwe ku Ssaabasajja Kabaka basobola okusigala nga si bamativu ng'era babuusabuusa bye mukola ki? Ne kati bw'okera ku makya n'ogamba Abaganda nti nayogedde ne Ssaabasajja Kabaka ku intaneti. Ekyo Abaganda basigala tebakitegedde. Lwaki Katikkiro? Lwaki oweekitiibwa Katikkiro yawummula? Namwe bonna abalaba nti muvunaanyizibwa. Lwaki temusobola kukwata bataka babu solya? Ne bagenda. Ne basika na Ssaabasajja Kabaka. Mukwate omukubiriza w'olukiiko lw'abataka. Nabataka abalala. Bagende bakole ku nsonga eyo. Lwaki mulowooza nti tekisoboka bano bogenda kubeerako? Kale mutuuze olukiiko nga oweekitiibwa Mulwanyammuli kye yakoze. Nabo boogereko naye. Babereke eddoboozi lye babuulira abaki? Abantu lwaki? Naye ogenda n'osanga nga abantu baffe buli ajja. Sebo ky'obuuzizza oweekitiibwa Katikkiro oweekitiibwa yawummula Mulwanyammuli Ssemwogerere alinga nguni Simon Peter bwe yali ne Yesu n'amwetikkirako omusaalaba gwe. N'olwekyo ebintu ebyo nze ndowooza nti byetaaga okusalira amagezi naye nga tubikola ng'abantu ab'obuvunaanyizibwa. Kabaka wa Buganda tayogererwa baana be. Tayogererwa mukazi we. Era Kabaka wa Buganda n'abaana be tebamuyita taata. Naye lwaki ebintu ebyo mubireka ne bitambula bwe bityo? N'olwekyo oweekitiibwa Mulwanyammuli nze kye ndowooza nti buvunaanyizibwa bwo okwongera okuyamba oweekitiibwa Katikkiro mutereeze ensonga eno nga musisinkana abataka abakulu ab'obusolya. Bw'aba waliwo ekitatambula bulungi, oweekitiibwa Mulwanyammuli teekamu amaanyi go olabe lwaki Katikkiro n'abataka ba Buganda tebakwataganye. Lwaki Katikkiro n'abaami abeesikirano nga Kasujju Lubinga Nadduli Kibaale tebakwataganye nga bo be bavunaanyizibwa ku Ssaabasajja Kabaka mu kusooka n'okumwogerera? Lwaki abo bagiddwawo? Ne tusigala ku bintu nga mmwe mujja ne mutugamba kati nayogedde naye ku ssimu. Era bw'obanga wayogedde naye ku ssimu oba ku WhatsApp, kiki ekiriwo ddala ekiyinza okutuusa embeera eyo kuba nti neyali Katikkiro wa Buganda bw'aba ayagala okwogerako ne Ssaabasajja Kabaka amusanga asinziira ku ssimu tasobola kumanya na waali? Era naye tasobola kutubuulira nti abwe nabadde njogera naye yabadde wano? Kuba sebo nze kyenalabye nti wabaddewo n'okubaga n'empawa. Oweekitiibwa Katikkiro atugamba yabadde Bulaaya n'avaayo nadde Namibia. Kati ate ye Mulwanyammuli yatugambye akyali mu ki? Mu kufuna bujjanjabi. Kati tutwale kyani tuleke kyani? Bwe ngambawo nti no, ate waliwo obulimba obulala obupya obwazze nga Oweekitiibwa Mulwanyammuli yabukulembedde. Mba mukyamu, kitegeeza nti
tuteko kubanga tulinga olujegere bagamba obugombo bwo olujegere gemanyi gachi gemanyi galwo na ye olwa lero abantu balinga ebikonge babo olaba ekintu ekiriwo ekigenda maaso ku Ssaabasajja Kabaka n'abaganda ababulijjo balinga buli omwa bonna betunuuliranga oba nkiyite ki ng'ebikonge waliwo emiti egyabeeranga mu mwanyi nga bw'ogiweta tegisobola kweweta gikiwagi ebimwanyi bikiwagi kati olwaleero Buganda eringa abantu bamu balinga bikiwagi abakulembeze tebaagala kweweetako ne wobaweta bwoti bake obanogeke mwanyi tebaagala kweweta kati kireetedde n'abantu abakulemberwa nabo okufuuka bakiwagi nga nabo tebakyayagala kukola ki kweweta n'olwekyo kitegeeza nti bwe muba temusobola kweweta omusize yabasiga bw'anajja jjabba temabasuule ku nkoomi kuba temulina mugaso n'olwekyo abakulembeze n'abakulemberwa bateekeddwa okubeera ng'olujegere nga bakwatagana gw'omukulembeze weetowaze owuliriza abantu kye bakola ki kye boogera abantu abo aboogamba nti twagala kulaba Ssaabasajja Kabaka si balalu era bwe wabanga waliwo obuzibu abasawo bwe bakugambye jjangu obannyonnyole bategeere buki tobavuma tokuŋŋaanya bibinja by'abavubuka gwe b'olowooza nti nno olw'okuba obeeyambisa olw'okuba abavubuka tebamanyi bakutya otandika obbagamba kati ono weekanabukulira atudde kameeza ono weegindi ambuuza ono gundi ataasoma nga nze nasomera Kisubi ebyo ebintu by'abantu bali primitive kati abakulembeze baleme kutulaga nti naate bayivu nnyo baasomera mu masomero ag'abantu abagunjufu ate nga beeyisa nga bali primitive okiraba bw'omukulembeze oteekwa kubeera mugonvu nnyo oteekwa kubeera mugumiikirizi oteekwa kubeera mukakamu kuba buli kimu kyetoloolera kwani kugwe singa fuluwere ekaluba kiki ekiddirira wavugako ku ggaali fuluwero bweggwamu oyiro n'amafuta kiki ekiddirira lujegere kutuka kuba lutuuka nga telukyasobola kuloolinga ku ki kati abakulembeze ekyo kyebateekeddwa okutegeera nti bwe mba nkulembera abantu katonda yanjabulako bwawuzi nze n'ansukulumya naye wansi wa emabega wange waliyo abansinga okutegeera waliyo abansinga obugagga waliwo abansinga obumanyi